Etteeka Leadership Act erya 2002 liragira buli mukozi mu woofiisi ya gavumenti ne bannabyabufuzi okwanja ebyobugagga byabwe eri kaliisoliiso wa gavumenti. Etteeka lino era lirambikanga bannabyabufuzi bwe balina okwanja ebyobugagga bwabwe buli luvannyuma lwa myaka 2 mu mwezi ogwokusatu, ate bba abakola mu woofiisi z'olukale okwanjanga ebyabwe buli luvannyuma lwa myaka 5. Kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Kamya mwennyamivu nti wadde etteeka weeriri bangi ku bantu bano tebakkiriza kwanja bya bugagga byabwe. Ensonga eno mugitwale ng'enkulu, saagala nnyo kubajjukiza byagwa ku mukwano gwaffe emyaka egitali mingi nnyo emabega bwe yeerabira okwanja ebyobugagga bwe, era ekiseera ekyakalulu kyatuuka etteeka ne litamukkiriza. Betty Kamya agamba akimanyi nti buno buvunaanyizibwa bwabwe okufeffetta ababa beeremye, naye tebalina busobozi bumala. Kapasite ntono ddala, naye teweeyibaala, kubanga kapasite ntono bwerigwa ku ggwe gw'oliba ogudde mu kitimba. Wano wasabidde abantu ba bulijjo okubakwasizaako nga balonkoma bannabyabufuzi n'abakozi ba gavumenti abagaggawalira ku misinde egitakkirizika. Ssemateeka atuwa obuyinza okukwata omuntu, okumubuuza akana n'akataano, naye simumanyi, naye ggwe amumanyi. Kaakati gw'ate olina obuvunaanyizibwa okundeetera information eyo. Era mwennyamivu ku tteeka lino obutabakkiriza kwanika bya bugagga by'abantu bano abantu ba bulijjo okubikuba mu ttooki. Mu nsi endala kiri mu mateeka gaabwe okupublishinga ebyobugagga by'aba public officers, naye mu Uganda etteeka lyaffe terikola ki, terikkiriza. Naye mu kugezaako okulongoosa mu tteeka ekyo kiyinza kujja. Betty Kamya alabudde abeeyita abanene mu gavumenti abakweka ebyobugagga byabwe nga bwe bagenda okubassaako amaanyi. Kasita tukwateko nga bataana bala bajja kutya, twagala kati bisabbula ennyanga 5-10 awo. Tuliko abantu ba bulijjo be tubuuzizza ku ky'okuddukira ewa kaliisoliiso wa gavumenti okulonkoma abakungu bano ne batuddamu bwe bati. Abannabyabufuzi bangi babbye ssente z'ebiwoomusolo, bazimba ezikalina, bazimba ebintu, balwana n'okulwana obutavaako lwa nsonga eyo. Bwetyo tugamba twagala ne bannabyabufuzi bano bakwatibweko. Okusinziira ku muwendo gw'abo abasuubira okwanja ebyobugagga byabwe bali eyo mu 300 okusinziira ku bibalo bya 2023. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.